Olusirika lw'abakiise mu lukiiko lwa Buganda olumaze ennaku 2 nga luyindira Maria Flo e Masaka lukomekerezeddwa nga bakiise mu lukiiko luno babanguddwa mu nteekateeka ez'enjawulo ezikolebwa mu Bwakabaka bwa Buganda kw'ossa okubayitira mu nnamutaayiika wa Buganda owa 2023 2028. Buli omu gy'oli ne bw'oba ng'oli mulunzi, ekyalo kya Kabaka, singa osunsibwa okubeera omulaalo wa bulijjo oba omusajja alina ente owa bulijjo n'ofuuka omukungu. Abali wano ffenna singa twegattako okubeera n'essamba ya Kabaka, ennimiro ya Kabaka, ffaamu ya Kabaka, ndaba Obuganda nga busesetulwa okuva ku ddaala erimu. Waliwo n'ebisomoozo ebitaalabibwa nga tukola namutandika oli 2018. Ekimu ku ebyo ye COVID-19, kati ne Ebola ayingiddewo. Awo tubuuza nti namutandika ono ebyo tubirirawa? Omumyuka w'omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda, Oweekitiibwa Haji Ahmed Lwasa, yagaddewo olusirika luno era ategeezezza nti ekinyusi ky'olusirika luno kivuddeyo bulungi, ensonga nnyingi ez'enkizo ziteeseddwako mu lusirika luno. Kabineti yonna yonna ebaddewo, abaami b'amasaza bonna babaddewo, abakiise bonna bonna babaddewo. Tekibangawo okubeera nga tubeera n'olusirika lumaze ennaku 2, naye tekibangawo olusirika okubeera nga lulina abantu lubadde ku 98%. Oweekitiibwa Lwasa ategeezezza nti Namutayika agenda okuggwako yafunamu okusoomoozebwa okw'ekirwadde kya COVID-19, naye nga Namutayika omuggya owa 2023 2028 bamutesitese bulungi okulaba nga bavuunuka okusoomoozebwa kuno. Kyeriko kati waliwo ebintu bingi, ebintu ebimu tetwasobodde kubituuka 100% nga bwe mumanyi nti emyaka 2 Namutayika eri yafunamu obuzibu, n'olwekyo ezo z'ensonga ezimu ze tubadde tulaba tuzikoze tutya. Minisita w'amawulire era omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda, Noah Kiyimba, ategeezezza nti babanzeewo akakiiko akagenda okwekenneenya n'okusunsula ebiteeseddwako mu lusirika luno. Tulabe ebyo ebinyusa ebikulu bye tusobola okuggyamu ebirungi ebiva mu namutayika bwe tumaliriza, ate ebituukiddwako, ate tusinziire ku ebyo okwongera okulaba wa gye tulaga emyaka 10, emyaka 8, emyaka 5 okuva kati Buganda egenda kubeera etya, abantu ba Kabaka twagala babeere batya. Oweekitiibwa Kiyimba agattako nti ettaka kye kimu ku ebyo ebisimbiddwako ennyo essira, era olukiiko olusazeewo wateekebwewo olusirika olw'enjawulo nga lujja kuteesa ku ttaka lyokka bwe baba nga bakugonjoola okusoomoozebwa kw'ettaka wano mu Buganda. Okusobola okunyiikira obulungi mu bakiise n'abakiise okugiwaako ebirowoozo bye tulowooza nti kijja kutuyamba nnyo okulaba nga tugonjoola ensonga y'ettaka eno, nga tukwataganira wamu ne gavumenti okulaba nti abantu ba Buganda tebagobezebwa ku ttaka. Bingi ebirala ebiteeseddwako omuli federo, ebyenjigiriza, ebyenfuna, ebyobulamu, empisa, enkuza y'abaana, okukuuma obuwangwa n'ennono n'ebirala bingi. Mu kulonda abakulembeze ba yunivasite ezitali zimu okwetoola eggwanga Uganda okuzza kubeerawo, ab'ekibiina kya NUP bongedde